Basaba ne bannyabo nga bwe nabagambye nti nze Ajati wa Bobby omubwati. Bangi baadde bano oyo omukazi abeerawo azaalibwawa simanya biki. Leero nzize mu bibagambe ate ng'ensonga gye ndiko enkulu y'ensonga gye mubadde mwagala okuwa amatu n'amaaso gye ssaagala muwe matu eyampuga okwegatta ne Muhammad Nsereko simanya biki. Ngenda bbawa vidiyo naye nga njagala obategeeza nti banzaala mu Uganda era ndi munnayuganda omutuufu. Kwayo yonna noonyeza mu Uganda sifulumangako genda mu nsi ndala yonna ndi munnayuganda. N'olwensityo ensonga za Uganda okutwaliza ewamukko ne Buganda zinnumira ddala nnyo nnyini ddala. Nga maze okweyanjula nti nze Ajati wa Bobby omunnayuganda abeera e Uganda. Abeera wa e Uganda. Kati njagala obategeeza ku nsonga gye ndeese olwaleero y'ensonga gye mwalabye eyabadde munnange nno bannaffe abalowooza nti tugenda bbawa amatu tugenda. Era nsaba yenna abadde agenda okwogera ku mpuuga ne Muhammad Nsereko okubeera nga beegasse temubawa budde. Our issue is not Mpuuga. Our issue is liberating Uganda from the junta, Museveni and his family. We are fighting Museveni and Musevenism. We don't want. I'm an elephant. You want me to fight with a bird? You want to fight me with a munyera? Jengendo okulinnya nga sirabye. Ebulireyo mu ttaka. Ekyo kye mulowooza nti kye tugenda okukola nedda. Njagala obategeeza nti kati mukulu Mpuuga alina kulwana n'abakansala LC2 ne 3 takyasobola gyesimbako ne bagimuwa. Kati omuntu asse okutuuka kweri eddaala erya LC2 erya singa abadde muvubuka yandibadde yesimba na mu bukiiko bw'abavubuka. Bwe mwagala tuwe obudde twogereko era beegasse era Muhammad Nsereko. I want to tell you the facts nti Muhammad Nsereko bukyabubanga bwa mmindi tawagirangako opposition. Abadde wa NRM ebbanga lyonna naye olw'okuba nti abadde yesimba mu Kampala omutabeera nti nno Kampala eyakyawa Museveni abadde nga abawuddiisanga okubeera nga ajjira ku independent ne mumuwa obululu. Naye era mbadde nga mukiraba okuva edda nedda omupiira abadde nga agusambira Museveni. Bw'aba tavangayo omuntu yenna atavangayo toola shahada kugamba nti ndokose. Omuntu nga talokokangako omuntu nga tasiramukangako kutoola shahada ne bwe yeebikkirira n'avunnama emirundi 10 tetusobola muyita musiraamu. Oba okitegeera kubanga okulokoka kw'omuntu kwe okuva munda mu mutima ye ng'ayatudde n'olulimi lwe. Nabwe kityo mukulu Muhammad Nsereko tayatulangako na lulimi lwe nti avudde mu NRM munnange nno kati opposition. N'olwekyo no opposition balina okwegatta. 2 nze mwennyini president waffe olw'okuba nti ayagala eggwanga lino limuluma yavaayo n'agamba ye welcoming buli muntu ayagala omwegattako ow'ekibiina kyonna. Naye nze ng'omuntu sakkiriziganya nakyo newankubadde politics is influence and we need people. Sometimes tukuŋŋaanya ebintu ebigenda otumalawo. Tukuŋŋaanya engo zikuliira muli. Oba okitegeera nga tokola ki nga tomanyi ogenda okwekangiriza ng'osigazza magumba munnange nno ng'abantu bano baagenda dda. Njagala bagamba bwe bati akakundi k'abampuuga kajja mu opposition eya Nuupu kubeera ne bali mu DP nga batta Omukabo ne Museveni. Kajja mu Nuupu nga kamanyi kagenda okutegeerera ko n'okusalirawo President Kyagulanyi nga they think they are wiser than him. Bwe yabasembeza yabawa ebifo ebisobola okukola decisions alabe butya we batambula nga bwe bagamba nti wawe mpaka akunama ebiri. Oli asobola okulimbisa n'ekifo n'olowooza nti no munnanga akwagadde kumbe ayagala checkinga your royalty. Oba okitegeera mukulu Mpuuga kye yataamanya. And I thank the president for having
chosen Impuga as the deputy president Buganda region by that time. Cause singa teyamusembeza kumpi tetwanditegedde bubaddi bwabwe. We've been fighting on opposition side so hard. We've been like tuwaddeyo buli kimu. N'okutuuka nti tetukyawana families zaffe budde because of the struggle. Ever since we twategeerera nti kati tuyingidde ebyobufuzi ku mulembe gwa Besigye. Little did we know that these people are users. They sided with Museveni and they shared a picture. Nti munange no opposition. Kumbe balina omududuuli gw'ensimbi gwe bakokolayo ngaba opposition nga baagala okutwaliriza ebbanga eryo era for them they are fighting to be leaders of opposition. I have someone who has called me after the Rukungaana nga ngamba nti Impuga agenda kufuna ekifo kya leader of opposition. I've said this. It is okay, we don't care. By the time Impuga is the leader of opposition, we shall be the one in what? In the seat. Aja kuba opposing our national unity platform. It is okay. Because for us, we are sure 2026, tetugenda kuddamu kubeera opposition side. Fe abagenda okubeera mu ntebe. Kati ongamba otya nti we have to fight hard so that we maintain the position of leader of opposition. Come on. We've been fighting to take the seat, not to be leaders of opposition. Let each and every NUP member know that we are not here to fight for leaders of opposition. Even if we have zero members of parliament, even if we have 0 councillors, but when Kyagulanyi is in the seat, we shall be comfortable with each and everything that we shall be doing. And I have a belief that power I'm going to put in, or the power I'm putting in, the loyalty to my party is going to drive us to that seat. The determination. You people, nadala begwanyize ebifo. Let's not think that enamusedda kunyoge nga tofunye kifo ekyo. Tedda kunyoge. Don't you think that you are earning less than what you would have been earning mu government etegerekeka? Don't you think that? I myself, I studied procurement supply chain management to be a procurement manager in the government. I'm supposed to earn more than 12 M per month. I can't be proud that now I'm a councillor. They give me Busamambiro of 2. And I now be proud that, you know what? I'm fighting so hard to remain with that 2. No. I also want to fight hard so that I fit in the professional that I studied. How am I going to fit there when the government is employing people not based on merit? The government is employing people based on the nose. Oli Muganda omanyi okwogeramu olunyankole nandiki. So that pain we have. There's so much time we spent in schools, feeling proud, and neglecting those who didn't go to school. Kati esawa zino tuli kyekimu nabo, and most of them are better than us. Kuba twatwala obudde obungi, spending the much time we would have spent in working. Tusoma mutubeere bulungi, yet we are spending time batukuza kukulira mu ssomero munange tugenda ofumbirwa nga tetuli baana bato. Ekyo kye nayigayo. Kubanga oba omala campus buli omu agamba bw'oba otuuse ku campus you have to get out ng'olina omuntu. Get out ng'olina omuntu. Are we studying to get married? Oba we are studying to be like to be better. Nti tukoledde tubisomeredde bye tusomeredde bye tukola. Now we are better and and our country is improving because many people are educated. Ekyo tekiriyo.
kati nga nze nzira ku stole za mpuuga nga nzira ku stole z'obukoko simanyanga kasoli teyakuze. When I have the pain inside my heart, when I have the pain, so much pain, we are shedding tears, not tears of joy, but tears with a lot of pain. Tutunulira abaana baffe nga teri mwana agenda mu ssomero litegeerekeka nga teriweza kakadde. Now assuming gwali eyo otunda nnyaanya na butungulu. Is your child going to get better education? Those are the stuff that Mr. Kyagulanyi is saying and talking about. Some of you, I hear those who are like nchita mu kintu ekitali kyakuvoola kuba saagala bavoola. Ndaba abo abalina amagezi amatonotono agasobola okubatwala emmanju nga muvaayo mugamba nti Kyagulanyi talina technology. Shame on you. Now I'm telling you this. I'm not speaking this based on my knowledge. I speak this based on the party ideologies and also the president's ideology at large. There's so much suffering we are in. It is not caused by Mpuuga and Muhammad Nsereko. It is caused by Museveni and the system. Museveni is no longer an individual. Museveni is a system. There is what we call Musevenism in Uganda. There is no institution that is standing on its own. All institutions are being manipulated. No one can make decisions. That is what we are fighting for. That is the message that we should pass on even to the children and to the youth of this nation. We have to stand up, talk until everyone hears, and we shall make you hear. If you cannot hear, we shall force you to hear. We shall force you to understand. Nsigadde Ajatuwa Bobby omuna Uganda, mbeera mu Uganda. The passport yange tebuukangako kugenda walala yonna. I'm a Muna Uganda, and I will still talk and talk until everyone understands the message of Ugandans. The message of those who are in pain. Sibagwira be bali mu bulumi. Kuba mu nsi zaabwe tebabagobyeyo. Ffe Bannayuganda ffe bagamba nyini mufu yakwata ewawunya. Kati nze nasaze okwata ewawunya era nkuttewo. Kati tonyumiza sitole za nkoko na mpuuta nti enkoko zaalwanye. Abo be Bampuuga. Tetugenda boogera kandi we shall not give them platform. The platform we have is to explain to Ugandans our core values, our ideologies, what we are fighting for. That is what we are going to insist on. Nsigadde ndi Ajatuwa Bobby, Ssaabasajja Kabaka awangale, Nabagereka agerekera Obuganda, ate ne Babby Kyagulanyi Ssentamu afumbire ddala. Mweraba.